Nisimbaniza kati kano kufaadi TV jina kusabu subscribing ato mpele video nuka like. Njega amba tuseko Ennyumba ya Bulondo Abbey unako ura jinyigide unao esaa wenu. Nina kusabu mpele video nuka like ato sikalinga offeringa faadi TV jina. Mbatu mendeko na jimusinzo kwanga mfollowinga. Abasiza mguanga lia Canada, mguanga lia South Africa, mguanga lia USA, mguanga lia Abu Dhabi, mguanga lia North Korea. Mbaga lanyi mwina comment sinzinaba nga muziweleza. Mbaga lanyi mwina followers bange. Nina kusabu like nge video yeno o subscribing onyigene kukade buru onyiga kade ojia kuwa ofna notification mbulwendika yu video wano kufaadi TV njama tuseko Ennyumba ya Bulondo mkaka senti aromatiki ya Yakolamu ila film za aromatiki zona zeza nyisinga baza nyila mayumba gano agenja ulu agaba za nyibawe aba member baromatiki film baza nyila mayumba gawe agagamu kwako na kusabu subscribing ato following bajita faadi TV uji Bulondo Abbey member wa aromatic inanga musajja mukulu ono ebisele bise mabega yalise musajja mnero wase nganti embera te yali nunji na embera weyalongo kamwe sawe no musajja mukulu ono yageji labantu abasinga bebuza Bulondo Abbey yajjawa omubiri ebisele bisinga embera wechuka mwena eno bulambu chuka omubiri ogufuna kubanga awati kyalina stress esawe no Bulondo Abbey omubiri gwalina abantu abasinga bonna bagwe onyonyesa nga nti munene munene si oli owedda botunuye ebifaananyi ebyedda kali kasajja katonyo kali kavuka katono esawa zino kasajja kanene nnyo musajja ino mubiri gwe kikira kyajjama alina okukola introduction yakoze introduction banga siti awada nnyo mwezi guno gwe nyinyi ndozo ogw'omunaana yakoze introduction era abadde y'amaanyi nnyo nnyo introduction yakoze njagala mbalage Ennyumba ngenda kusaba subscribing ato following faadi TV buli kade mali updates kusana amanyumba ga celebrity kankuwe Ennyumba ya Bulondo Abbey nkutuseko na information zisobole kwemba jinsobole okunoonyeza ekwatagana ku Nnyumba ya Bulondo Abbey bajita faadi TV nsinzira ku mukutu ogwa Forbes okutuusaako bino bengenda okutuusaako Forbes yesigika mukuwa information ekwatagana ku bintu by'abaserebu bafa ab'enjawulo kubanga yo eyina ebintu bingi nnyo eby'abaserebu kwegamba ekuŋŋanya information okutusinga ku ffenga feera information tujijja ku Forbes muna ye Ennyumba ya Bulondo Abbey esangibwa sadiza wali endakawa kumpi ne Vision Group wansinsi awo erange Ennyumba eno yajizimba mwaka gwa 2022 mugumo 2022 mugumo Ennyumba eno yali emalizibwa okugwa Ennyumba si nene nnyo naye nga munda nzimbe bulungi nnyo era baagikola mu design ali kiriya ndozo lengere dio bola ba film za romantic muzanyo gwa bate ndanga baguzanya mwebuza romantic ngezanyira mu Ennyumba ezinyira nzizimu ku Ennyumba zibazanyira mu parties singa eza film zaabwe ne best defenders bamuzanyira koko mu Ennyumba ya Bulondo Abbey bwe nonyeza bulungi waneno banda ngati best defenders episode ezisinga eziwerako bazanyira mu nyumba z'abazanyi abalomatic oba ba member balomatic abasinga kwalika Ennyumba ya Bulondo Abbey Ennyumba ya Ruwa Hahomeri Ennyumba ya Dana n'abatanzi kosa n'Ennyumba ya Fifi da Queen kila ngati aromatic abantu bali ba member bayo bonna bonna abasinga bazimba amayumba era esawa zina abasinga tebapangisa tulundira Ennyumba eyo ema bisenge biri bitano byokka byokka bisenge biri bitano ebiyigo biri bisatu kosa n'amafumbiro abiri Ennyumba ya Bulondo Abbey sinkade nnyo biri abimugumu tetunawa ku ebanga tetunawa kuyita dingi nnyonyo nyumba oli wagira bayinza kugamba mama Ennyumba ya semaka neddira musajja mukulu ono semaka kuba obulamu kati bwakyuka ebiseera ebisinga bagamba embeera wekyuka n'omuntu yennyini akyuka abasinga beebuuza omubiri yagujja wa Bulondo Abbey yes kisoboka okubanga agezi olw'ensonga nti embeera ekyuse takyalina stress ng'ezedda kyenso ekisooka azanya aromatic emusasula sente ekisooka akubira n'obulango kampuni ezisinga azikubira obulango kwegamba kiraga nti obulamu bwe bwakyuka Bulondo Abbey Forbes mbagambiraga mulimu ebisenge mulimu ebisenge bitaano yebisenge bitaano byendaga wano mulimu ebiyigo biri bisatu amafumbiro abiri mu Nnyumba ya Bulondo Abbey Nyumba ya Yatabu nyozolengira amadiro bidemu kuifanya byasobodde okujja ku mukoto gwa Forbes wali ku website manye bise singa na kuzino Forbes njibira konyo obenso nganti efulumya information omutufu Forbes eina ba agents okwetula ensi yonna bagenda abanoonyeza ku baserebu ab'enjawulo nga babasaba okulabika nga bafotola ebifaananyi ku properties zaabwe bise bisinga Forbes bwogaana okutwala kale ekifaananyi okuva
okuba property y'omuntu yenana okugiteeka ku mikutu mukutu gwayo gwa website ebisinga bwoba okanyi gwenga gwennyini property eyo Forbes teswa gikuba kifaananyi giteeka ku ki ku website yawe ebisinga kuba kusalawo ku oluusi gwa balina okwesalirawo Forbes okuba ekifaananyi kiteeka ku ki ku website yaabwe ng'ekozesa property yo okulabika nga egiteekayo kugamba egitegeeze ku bantu aba following up Forbes website website nenga yesinga kutambulira ku bintu byabasebo properties zaabwe mu maduka gaabwe amanyumba gaabwe business zaabwe manyi yesinga byabasebo abasinga ngo yaina hotel ye nga yamanyi nga ninga Ronaldo aina restaurant ye mu gwanga lya Portugal restaurant yamanyi nga Forbes yasoka funa lukusa okuva ewa Ronaldo nega neji fotola ebifananyi restaurant ya Cristiano Ronaldo ne bagiteka ku ki website yaabwe kugamba kyaga Forbes yo inaba agents okwetola ensi yonna esoka kufuna lukusa okuva eliyo yo muntu oyo nyine bintu bwakiriza nga obali bakuba ebifaananyi property ebisinga bwoba ogenze ku Forbes n'onoonyeza ku muntu nga onoonyeza ku nnyumba enotagisanga omanya oyo tebana mutuukirira oba teyaba walukusa lukuba property y'ekifaananyi kiteeka ku ki ku website baguyita Forbes website yamanyi nyongena kusaba subscribe nge atompere video no kalaiki bagira Fadi TV mbane updates kusana mayumba gabasebo linako bulisanga kutusako mbojovu wako nyumba ya Bulondo Abbey member wa Rumatiki amanyikidwa nga oma wali muzanyo owa promise wabato mmanyi laba kasanyo ka promise uja kupa otegira Bulondo Abbey omutufu gwengu gamba ye nyumba ya wakasiba Rumatiki itanyide o filmu anduza kutani kila ku best friends guatani kido kuna kangabaza nyida o filmu za Rumatiki singa episode za wezinga bazanyide mnyombe enu nga bojile ngida o mkifuana nye Ennyumba ya Bulondo Abbey abali tamani Ennyumba ya Bulondo Abbey yeyo Forbes yo eriwo kututu sako bintu biaba sebu bafetu solo kubite gira tumanye bichi bibayine bisebi singa sebu olusi yisanyida o kubanga bako isa ibifananyi biyo kubite kakwe website ya nga wengukambi gema teka aga bonga bo bagati kao ila ulaba Ennyumba y'omuntu na ku Forbes omanya yawa olukusa okujikuba ekifaananyi kwa sana jikuba ekifaananyi munda kwa bisebe singe yati bakuwa ebifaananyi mingi nyo just bakuba ke ebifaananyi ebyo ebyesa ebyetaagisa kati ebifaananyi ebyo ne babikozesa okuwandika ko information oje so just solo kuita script bajiwandika ko script ne batika ku website yawe we ngamba script mba ntegeza nti batika ko ebinyonyola ebifaananyi ebyo ku sana Ennyumba y'omuntu oyo jibaba ku ekifaananyi sirebu oyo jibaba kubye ekifaananyi bayiteka ku ki bagiteka ku website yaabwe Ennyumba ya Oma yeyo isangibwa Nakawa ku industrial area wansinsa okumpi ne Vision Group abaleta gimanyi Ennyumba ya Oma mu subscribing ate mupere video no kalaike bagita Fad TV comment section wilia obaka bali mu comment section mbato medeko na gimusinzo kwanga mu following abasinza mu gwanga lya Australia abasinza mu gwanga lya Egypt abasinza mu gwanga lya Canada mu gwanga lya Belgium mbagala nyo kwanga mu following Fad TV mwongere kumfollowinga updates mbanazo kusa na mayumba gaba selebu mwongere kumfollowinga njia kumfuna ebisinga nyumba zaba selebu zo mbanazo bulina kunja kuba nzibatu sako kubanga Forbes yu baba weli yaze Forbes njibila kwa eva njaga namba mbako mide mu updated nga manyi ebintu byaba selebu wafe baselebu wafe abinja aba manyi bamita Oma original names Bulondo Abbey original names amanya ga kwesa mpromisi akwesa amanya ga Oma yeye nyumba ye bwitu bwina bisiba mbi isangiwa Nakawa mu industrial area mu subscribing nza tumetinge mu video na abeze ko ate bila tuwira bila kunyiga kade subscribe onyigene ku kade buru onyiga kade oba ofuna notification buru ente kawe video kwa nukufadi TV uji mwela.